kkirizo bagaana mututunuulirire ensonga z'ebyobufuzi ebyenjigiriza eby'obulamu n'ensonga nnyingi ezikwata ku omuntu wa bulijjo. Kale tusubanga pulogulaamu kkirizo bagaana okuva ku ssaawa emu okutuuka ku ssaawa 3 ez'ekiro wano ku kiragala Katonda ebbiri kya Masafama Emmanduso. Essaawa esooka mu pulogulaamu kkirizo bagaana ekutuusibwako bannannyini MTK Uganda Limited abalina obumanyirivu obusukka mu myaka 48 mu kukola eddagala ery'abantu n'ebirime n'ebisolo basangibwa ku MTK Building na Salon. Zimaze okuwera eddakiika 13 ezakita ku ssaawa emu ey'akawungeezi 89.2 Emmanduso. Radio yavuka omulembe omutebi ndi musajja wa Kabaka Medi Nsereko Ssebulirwa kulabusa munange najjo sinza okulya Emmanduso olw'okuyitibwa kkirizo bagaana. Ekitambiro kya mmisa kibadde e Rubaga. Njala kwebaza Faaza Ssebunya tukulembedde. Bingi bibaddeyo, bingi ebyogeddwa mujja kuba nga mubifuna. Era nga n'ebyobufuzi bangi abaddeyo, retired Colonel Dr. Kizza Besigye abaddeyo, Ndabyo Nobert Mao, Mwakabaka wa Buganda, Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga asinzire Ekitiibwa Daudi Mpanga, olekeddwako Ekitiibwa Ssekabembe Monsubirwa Kuwala Butereevu, abadde ku Bwakabaka wa Buganda era bw'atyo Ekitiibwa Daudi Mpanga n'ayogerako eri abannaffe abayimbi n'abalimbi okusanyusa ne famire ya Bobi Wine era ebigambo byonna gye bulungi muli gafaaganaddako ag'essaawa 3. Mu bendo lyerimu mbeera efaanagana bw'etyo Bobi Wine yageze efuse munene abayimbi abasukka mu 12 nga bali mu nsi z'ebweru omuli Chris Martin ono ye Bungereza yazaalibwa gye bayita Denver, England, ali mu band eyitibwa Coldplay. Chris Hyde ono ali mu UB40, Angelique Kidjo ono yayimba Wombolombo limbo lujjukira bulungi, Peter Gabriel, Femi Kuti, Wole Soyinka n'omumyuka wa kibiina ekiyitibwa Labour Party kitwandise Tom Watson, leader wa Labour Party mu Bungereza, bawandiise ekiwandiiko eri gavumenti ya Uganda eyako nti babasaba n'obwombeefu bungi mugoberere ensonga balo bayitaliko omukono olunaku lwa Jjuba 2 eri kumutimbagano jagiraba mugoberere ensonga bayimbi olwange mugoberere ensonga mulabe nga Bobi Wine ateebwa bebayimbi abuli mu sesitazimu wano Bwakabaka bwa Buganda kutegeeza nti Oweekitiibwa atuuse obubaka bwa Katikkiro ku mbeera eriwo bayimbi bannaffe. Deputy Speaker Oulanyah Jacob leero alambudde Bobi Wine ate najja ne mu ddwaliro n'alaba kuzaake butebi era naye nambuuzaako n'ebirala bingi. Parliament temazeeko okutula kwayo baali balondawo akakiiko, Parliament ya Uganda balondawo akakiiko okusobola okulaba nti kawa biki ebikwata kagenda Arua neyakalonda yali Rebecca Kadaga yakawa obudde kati eggwanga alipoota biki ebikwatagana ku bantu abo abaali bafunye obuzibu okulonda okwali Arua. Buli bwako tebaleese ensonga abakabalabulaga nti bajingidde ensonga zibadde baagala okwogera kuwa Parliament oyita Parliament neyimirira Oulanyah agiyimiriza omumyuka paka lunaku lwa balaza ebali mu ggwanga. Wano Emmanduso tulina retired Colonel Dr. Kizza Besigye ali wano azze mwongere okunyumyamu naye namuyita ku 0414 34030 n'okubanga muwulira byayagala byagenda okunnyonnyola eggwanga okunyumyamu nammwe ate nammwe ndi okusinziira okubaako ebibuuzo mubuuzo. Dr. Zawuzi webale nnyo muganda wange Medi era neeyanza nga bulijjo omukisa ogumpeerebwa radio no Kyabasa 89 Katonyeze 2 Emmanduso trigger nti nsobola okutuusa
ddoboozi lyange eri abawuliriza bonna era nga mbalamusiza mwenna abawuliriza ba rediyo Kyabasa yonna gye musinzidde okutuwuliriza kawungeezi ka leero nga mbakulisa olunaku luno lwe twakayitamu era gwe mukisa ndowooza era ogusoose gwe nakomawo okubeera wano twali tegekera jubireewo twagimala bulungi era n'olwekyo njagala okukulisa okuyuzaayoza Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka mu kiseera kino ky'emyaka 25 ku Namulondo n'okulisa Obuganda bwonna okutwalira awamu era nga tutandika okwogera kwa leero kiba kirungi mu ngeri y'emu okutuusa okusaasira kwange eri abo bonna abafunye ebizibu nannyo bannaffe bannabyabufuzi abafuna ebizibu ebyenjawulo nga tuli mu kalulu aka Arua n'olwekyo ntuusa era okusaasira n'okukungubaga eri amaka ga munnaffe Yasin Kawuma eyalugenderamu era n'okusaasira bonna abakyali mu makomera yonna gye bali mu Arua mu Gulu ne wano mu kibuga Kampala nannyo abo abatulugunyizibwa ennyo ne batuusibwako obulabe obw'amaanyi era nga n'embeera yaabwe ekyetaagira ddala okusabira era nga y'ensonga lwaki olwaleero twabadde mu Lutikko e Lubaga nga ffenna tukuŋŋaanye twongere okwegayirira Omutonzi atubeerere wa kisa abantu abo asobole okubayisa mu mbeera embi ddala gye balimu olwaleero era n'okuba nti buli omu era bye tugenda okwogerako okulaba nti embeera eno abaako kyakola okulaba nti ddala tugiyitamu n'olwekyo mwenna mbalamusizza bannange era mbagaliza okuwuliriza okulungi tuyenze kandi okukiza besigi tujja kugenda butereevu Arua gwe wali Arua ng'onoonyeza omuntu wo kiki ekyali Arua ekyali Arua era lwaki kunaku okusembayo ekyo kyekyaliwo ekyali Arua okutwalira awamu kumpi kyekibeera buli wamu awabeera akalulu mu Uganda nti akalulu bwe kalangirirwa kumpi babanga balangiridde olutalo tiwabaluseewo olutalo akalulu ka Uganda okalabira ku nnamba y'amagye ya poliisi ya bitongole ebikuuma ddembe ebibeera nga byonna biyitaayita buli wamu n'ekuteekawo embeera ey'okweraliikirira ddala ekintu ekitandibaddewo mu kalulu so era awo ensi yaffe we tulina okutegeerera tuli mu nsi ki awo we tulina okutegeerera kalulu kiki ekisobola okukavaamu kubanga tujjukire ffenna nti ggwanga lyaffe lino eddungi ennyo Katonda lye yatuwa kasookedde libaawo nti tetunafuna mukulembeze ava mu buyinza mu mirembe n'akwasa omulala tekibeerangawo ekitegeeza buli kukyusa bukulembeze mu ggwanga Uganda lutalo so embeera y'akalulu nayo bwetyo bwetambuzibwa nti luba lutalo buli wonna negye tuyise yonna wetutaafuna bizibu nga byetwafuna mu Arua
bw'otunuulira ekyali ejjinja bw'otunuulira ekyali bugiri bw'otunuulira ekyali erukungiri bw'otunuulira ekibadde shemba bw'otunuulira ekyali mu nebbi bw'otunuulira wonna awabeera akalulu luba lutalo kale n'olwekyo mu Arua embeera bw'etyo bwe yali ekintu ekyokulala kye tulina okutunuulira mu kalulu kano ekireeta obuzibu okweyongera oyogera kalulu konna oba Arua konna n'akalua ng'omwokatwalidde kubanga ebyali Arua nga bwe ngambye bye bibadde buli wamu ekyongera okuleetamu obuzibu nti mu kalulu akavuganyizibwa ebibiina bya njawulo ebyobufuzi mugenda ne mujjamu omuntu ajja nga pulezidenti ekitiibwa ne ofiisi ya pulezidenti si kya kibiina ofiisi ya pulezidenti eba y'abantu bonna pulezidenti aba pulezidenti wa bibiina byonna newankubadde yatandika ng'awagirwa kibiina ajja fuuke pulezidenti bw'omala okufuuka pulezidenti oba bw'omala okufuuka chairman oba bw'omala okufuuka sipiika wa palamenti oba bw'omala okufuuka ekifo mu gavumenti obanga olina obuvunaanyizibwa eri abantu bonna kati mwami Museveni agenda n'ajja mu buli kalulu n'ajja nga pulezidenti ayagala abeere n'ebitiibwa ebyo ebyabwa pulezidenti n'amateeka agafuga pulezidenti ne security etambulira ku pulezidenti naye ng'aze kunoonya akalulu kamuna NRM n'ebyakozesa byonna akozesa bya ggwanga lyonna ajja ne helikopita ffe tugiteekamu amafuta ajja n'emmotoka empitirivu ezo zatambula nazo oba 10 oba mmeka ezimuwerekera n'emizinga na buli kimu byonna bijjira ku pulezidenti naye ng'azze mu kalulu ka bibiina era agenda ku kadaala ka NRM nga katimbiddwa byonna langi NRM buli kimu kya NRM naye akayimirirako nga pulezidenti era n'ayagala ayogere alabule atiisatiise nga bw'ayagala nga pulezidenti so ekyo kyekizibu ekirala ekiri mu bululu buno kati mu Arua ekizibu gye kyava era osanga kisibukaako kubanga bwe yali wakutuuka mu Arua ku lunaku olusembayo ate nga lwe lunaku olusinga obukulu eri mu buli candidate lwe lunaku lwose omukisa gwo lwe gukoma okutuusa ebirowoozo byo eri abalonzi kati ku lunaku olwo twakeera ku makya ng'amakubo gonna maggale kubanga bagagaddewo nti pulezidenti agenda kuyitawo so ekyo already omuntu oyagala otambule otuuke eri abantu tojja kuyitamu ekitegeeza already kiraga obutali bwenkanya obuzzeewo mu kalulu ku ssaawa enzibu abantu bw'obateekawo obutali bwenkanya bwe butyo kitegeeza nti obakumamu omuliro so ekyakuma omuliro ekisooka mu kalulu ka Arua mwami Museveni ne security ye n'okugalawo amakubo n'okutiisatiisa abantu n'okutulugunya abantu kubanga pulezidenti ajja kubeera mu kitundu ajja kuyita mu tawuni teri mulala asobola kuyitamu kati osanga obusungu naki butandikira eyo ekyokubiri nti ekyali mu Arua bino byonna bwe byamala okubeerawo amasasi na buli kimu ekyabeera mu mbeera etali mu lutalo etaliya kubanga abalala bonna teri yalina mundu emundu boboka abazina ekitegeeza bagezaako okuleetawo obutebenkevu ne bwebanga wasituseewo akasambatuko oba embeera endala yonna yakavuyo poliisi erina kubanga yeetegese okukozesa obukodyo n'amaanyi
nti eggwanga lyaffe likyali mu buzibu abantu okukozesa obubi ofiisi zaabwe n'oddira emmundu simanyi n'amasasi tugasanze gundi alina emmundu n'amasasi ebintu ebipaatika ebitaliimu n'akamu bye bazze bakola ne bwaba mukyala wange naye bagumuteekako ebyo bazze babikola ne mukyala wange yennyini bagumuteekako nti bamusanga ne pisito awaka lwe nali naakava wano okgenda ebweru 21 n'abalala bangi bwe bazze bakwata bateekako emisango babateekako gya treason babateekako giki okusooka era twagenda mu constitutional court ne tuwakanya okuwozesebwa mu kooti ya kinamagye era constitutional court nesalawo bulungi ekyandibadde nga tekyasobozesa okukola ekintu kyekimu eri muntu atali munamagye n'olwekyo bino bye bakola okutwala omuntu mu kooti yekinamagye atali wa magye babikola si lwakubanga tebamanyi nti tebiriiyo mu mateeka babikola olw'obujozi n'okubanga tebafaayo oba waliwo ssemateeka oba waliwo amateeka be mateeka bessemateeka bo bennyini ng'abantu tibeefudde ekyo kale nno eyo ensonga emu era gye njagala etegerekeke mu ebyo ebyalialiwo ekyokulala era eggwanga ntilirina okuvumirira abamu tebategeera nti human rights eddembe ly'obuntu likwata ku buli omu kolinyirira lyomu oba olinyiridde lya bonna gwalowooza nti tekikukwatako bw'otooveeyo n'olwanyisa yenna alinyirira eddembe kitegeeza nti weetegekedde ogugwo okukusanga enkya nga kati byowulira kayura awe nemba simanyi tebantwala mu kooti simanyi biki ate gwe bw'obanga tewalwana ng'abalala oyagala bongeze n'ekiseera kye basibirwamu nga tebatwaliddwa mu kooti gwonoogamba otya nti ate nze so okulinnyirira eddembe kisaanidde buli munnayuganda okumusitula eddembe ly'abantu kuba nti abantu bakwatibwa ne bakubibwa nga bali mu buwambe naye n'olwaliro nga tebanavaayo abantu abatwalibwa mu kooti ababakuba nga gavumenti abagamba nti ye gavumenti bamanyi ababakwata bamanyi be badeployinga bamanyi ababatwala mu kkomera n'osanga abantu kumpi bali kumpi kufa nga abantu abandi badde era babakuuma be babakubye naye nga abeeyita gavumenti nga teri kivuddeyo kyonna okukolebwa so ebintu ebyo byebintu ffenna bye tulina okulwanirira oba okkiriziganya n'oyo atulugunyizibwa oba tokkiriziganya naye oba okuba nti abantu bakuumirwa mu bifo ebitakkirizibwa mu mateeka nti abantu balwadde bayi bali mu kkomera tebakkirizibwa kulaba basawo be bayagalidde bino ebintu bwe tubanga tugamba nti twerwaneko kyensaba nti buli omu oba okkiriziganya nebyetukola mu byobufuzi oba tokkiriziganya nabyo manya nti kikukwatako okulinnyirirwa kw'eddembe ly'obuntu kikwata ku buli omu fena tusitulekireomu amulizere kazirima 13 ezakata kusaba emutwire tali kano Dr. Kizza Besigye tunyumya atuwa ekifaananyi ekyali Arua utabanguko kwekala violence n'ebifaanagana bwe bityo tali kano bw'otuuse nti eddembe ly'obuntu okiyimiriddeko nnyo olina mikwano gyo mingi olina contacts nyingi lwaki tubakulembere batwala Hague olina mikwano gyo mingi oli connected Hague nga tuyingirawo Hague erina emitendera lwaki ndeesa ekyo tule TV okuto bannamuli bannange babakuja tule ku TV abantu bakutte bali ku kabangali ojeyo magalo ogenda olumisa magalo obalinye ku mitwe mukama ajja kuyamba abantu abo abamagalo babalaga ebifaananyi byabwe naye teri muntu okuluti okugenda mu Hague kyemunabuza gwalina contact okugenda mu Hague era abantu nga ffe tusobola okutwalayo ensonga naye bw'ozitwalayo balina okusooka beekenenye okulaba oba abazza emisango egyo eno waliyo kooti ezisobola okubakolako oba
waliwo embeera etasobozesa abantu okuwozesebwa bwe batyo mu mawanga gano n'ebiddirira bwe bityo naye nga n'ekyokulala nti bw'ogendayo ng'omuntu sekinoomu era eddoboozi ly'okuwulikika tekiba kyangu mpozi nga ate kiyise mu mawanga amagatte United Nations notuwa Security Council efunye okwemulugunya ku ngeri bweti nesaba wabeewo okunoonyereza naye nga ebibadde mu Uganda nze nina essuubi nti mu biseera ebitali byawala International Criminal Court ejja kubitunulamu era y'ensonga lwaki mubadde muwulira mwami Museveni ng'agezaako kyonna ekisoboka okulaba nti oba Uganda ne Africa evemu yejje mu wansi wa kote evemu mukago ogwo evemu nti oba teveemu era nakati wetwogerera ekiteeso kiri mu United Nations Uganda evemu ekiri mu United Nations olwali kigamba nti president bw'abanga akyatudde mu ntebe teri musango mu International Criminal Court ogusobola okumuleetebwako asobole okukwatibwa nga balala be babadde batwala mu kooti nga bwe batwala president Kenyatta nga Bashir bwe bamwagala mu kooti eyo baagala ekyo kikome ekyokuba nti akyatudde mu office sitting president asobola okuteekebwako emisango kale nno ebyo byebyo na wano akimanyi era kyatya amanyi nti bijja ambuliza henge twogerako kibuga kiri mu maserengeta ga ensi eyitibwa Holland yita Netherlands nga Uganda tuli wamu nabo ensi nyingi ezirimu kati madembuuza kyatekamukiza president waliwo ebintu byolaba nti kooti y'ensi yonna omuntu asobola tugenda okutwalayo ebitefaanagana bwebityo naye kyawadde nno tukomewo tuwulire emboozi nebitaliikamu Dr. Kizza Besigye. Ensonga nze ndowooza ziri 2 oba 3 enkulu. Ekisooka nti abantu bangi mu ggwanga lyaffe tebanategeera embeera y'ebyobufuzi eri mu ggwanga. Waliwo abalowooza nti tulina enkola y'ebibiina eya multi-party nti era tuvuganya tufune abakulembeze okuyita mu bibiina. Waliwo abatanamanya nti eggwanga nga bwe nasoose okutegeeza nti lyonna liri mu buwambe bw'abantu batono nnyo abalifuga n'amaanyi. Y'ensonga lwaki nakugambye eggwanga lino terifunanga mukulembeze n'omu kuva lwe twafuna obwetwaze eyali alondeddwa afuuse mukulembeze lwakulondebwa. Mwami Museveni yaleetebwa muntu, abalala bonna beyadda mu bigere bonna baleetebwa muntu. So kitegeeza nti embeera eri mu ggwanga yakubanga bannayuganda akalulu kennyini tebakayina. Nti olutalo lwe tuliko olunene, waliwo olutalo olunene waliwo n'entono. Nti olutalo olunene eggwanga lino lwe lirina okulwana n'okuwangula lwakuzza obuyinza bw'eggwanga lino mu bannayuganda. Eggwanga bwe liba mu buwambe, biki ebiwambibwa? Bintu 3 bikulu. Ekisooka nti okusalirawo eggwanga tekuli mu bantu, kuwambi abaliwambye be basalirawo eggwanga. Ekyokubiri nti obugagga bw'eggwanga lyonna buwambiddwa, abo abaliwambye be bafuga. Ekyokusatu nti enkola yonna etambuza eggwanga, ebitongole bya gavumenti byonna biwambe byonna. Mu mbeera eyo tulina okutegeera nti akalulu ke tulimu si ka bulijjo nti tugende tuvuganye DPA evuganye, FDC evuganye, CP evuganye, nedda. Akalulu mu mbeera gye tulimu kitegeeza nti kalina emirimu 2 emikulu. Ogusooka kwe kukozesa omukisa ogutasangikasangika era wakati mu bufuzi obw'ekinamagye
ogw'okutuusa eddoboozi message ogw'okutuusa obubaka buno okutegeerekeka eri buli omu kuba nti abantu mu ggwanga lyonna bamanya embeera mwe tutambulira. So omulimu ogusooka gwe tweyambisamu akalulu kwe kuzukusa abantu bategeere obuwambe bwe tulimu beetegekere okwenunula, gwe mulimu ogusooka. So yonna gye tuli gye kali akalulu ffenna abali mu buwambe twandibadde ne message enkulu emu, yensonga lwaki twandibadde n'atukiikirira omu mu kalulu. Message eyo esobole okuvaayo mu bulambulukufu bwayo ffenna nga tuli ku ddoboozi eryo lyokka, ate n'okuba nti tulwana ne gavumenti, tetulwana na kibiina NRM, kubanga bawambye gavumenti n'abagambye nti bagiwambye n'amaanyi ga mmundu. So okuvuganya okubeerawo mu kalulu si kuvuganya wakati wa FDC ne NRM, nedda, kuvuganya wakati waffe abali mu buwambe ne poliisi, kuvuganya n'amagye, kuvuganya ne Electoral Commission ya Museveni, kuvuganya n'ebitongole byonna ebyenjogerako ebiri mu buwambe. N'olwekyo nze mbadde kumwe ng'opposition yes, parties nakugambye nti ekireetera abantu obutafokasinga kumanya nti ekikulu kye tuliko si kufuna kifo nti kya FDC, kufuna kifo nti kya DP, kufuna kifo, wabula nti tuli ku lutalo lwa kununula ggwanga, n'olw'ensonga eyo ffenna tulina okulwanira awamu. Ekintu ekyo bwe kitategeerekeka ne tutandika okulowooza nti ebibiina byaffe bye bikulu, nti n'olwekyo twagala ekibiina. Owulira abamu balwana nti kubanga kati FDC ekulembera opposition, waliwo abalala baagala bakulembere opposition. Temuli power yamu. Opposition era bawambe, oba oli leader opposition oba toli leader opposition, oli mu bawambe. Ne palamenti yennyini va ku opposition oba government, ne palamenti yennyini eri mu buwambe. Yensonga lwaki mwalaba mu December amagye nga gafuluma kuva mu president's office ne gakkirira mu parliament ne gakuba ababaka nga bwe baagala ne bagenda nga Kadaga n'okutuusa kati speaker Kadaga alajja na bulajjanyi nti tamanyi baabakuba mu parliament, ne gye baava tamanyi abaabayita, tamanyi gye baalaga. Kale ekyo kikutegeeza nti ensonga enkulu ennyo nti waliwo obutategeera ekintu ekyo. Ekyokubiri nti okutegeera ekikuleetera okuba kuzibu lwakuba tuwangalidde mu mbeera eno ey'obuwambe kumala ebbanga ddene nga ebyobugagga bifugibwa muntu omu, eggwanga lyonna baavu. Obwavu obuli mu Uganda buleetera akafo konna akasasulwako ssente okuvuganirwa kufa na kuwona. So bwe wabeerawo candidate afubutuse mu FDC, omulala afubutuse eri, ono afubutuse eno, ate ng'ebibiina constitution zaabyo zibawa eddembe n'obuyinza okuyimirirawo, gwe okumujja mu kalulu oyina kumukonvinsinga, ayina okukkiriza kumumatiza nti alekere munne. Bw'oba tomumatiza ddembe lye tosobola kumuwaliriza nti akoleki, nti aveemu, kubanga ssemateeka w'ekibiina amuwa obuyinza obwo. Kati bw'aba atunuulidde eri kasente nti naye bw'atuuka eri ajja kuwona obwavu buno, kubanga abeera mu palamenti olwaleero ng'avudde mu bwavu, atuukayo n'olaba ng'embeera ye yonna ekoze ekyuse. Kale n'olwekyo okutuuka mpozi tulina okuteekawo okuteesaganya okw'amaanyi wakati muffe, tukkiriziganye oba kyetaagisa anaagendayo byafuna babigabane na buli omu afuddeko, baleme kubanga batingana buli omu kuba nti agenda eri kubaako kafuna. So ebimu bye batuvumira nti lwaki mulemeddwa abantu okukaanya, biva mu mbeera ey'okuba nti abali mu bibiina bino byonna buli omu kufana kuwona ayagala atuukewa
mu parliament ate nga tetubayinaako obuyinza ne bwe wandyagadde nti baveewo okusalawo ku lwabwe ti gwe vaawo n'avaawo olaba kale enkyukakyuka mu kulembeze buno banakikola batya so kino kye tulina okukola kubanga ogambye nti temulina kukkiriziganya buli omu alina kyatunuulira n'ekyokulala mpozi nakyo kyerina okwogerako obutakkaanya bumu mu butakkaanya muno mwengaba ebibiina opposition ng'ebibiina byonna opposition era buli jjukira nti nakyemalira bw'aba awambye eggwanga talifugisa kintu kimu kyokka mundu alifugisa ebintu ebirala ebikulu bisatu ekyokubiri kuva ku mundu sente kubanga abantu abalala bonna tebalina sente yalina sente ye kennyini nakyemalira asobola okugenda mu kalulu awagire abalala okuba nti nabo bakola ki basigala mu kalulu so ne mu byetubeeramu oluusi mubeeramu omukono ogw'abantu abalala abatulwanyisa nagwo gubeeramu kale mu mbeera eyo ekikulu kye tulina okukola mu kifo ky'okugenda ne tunuliziganya emmundu ne tuzikyusa ne tuzijja eri gwe tulwanyisa tulina okumanya ebintu bibiri ekisooka nti olutalo luno tetujja kuluwangulira mu kalulu ekyo njagala mpulirize bulungi kubanga era oluusi bwe njogera bwentyo nagambye nti abamu bwebabuuliza nti ate gwe nga tokavaamu akalulu era n'ebibaddemu Arua byandibadde bimatiza buli omu nti obuyinza mwami Museveni tajja kubuta kubanga osudde akalulu mu kabokisi ku nsonga y'akalulu kyekategeeza kyekasobola okukola mbadde mbagamba nti singa tutegeera nti akalulu kulwako abamu era bwe ngamba nti akalulu tekasobola kujjawo Museveni nyongerako kye batayagala kuwulira nti kulwako kasobola okumugjawo nga waliwo ebirala byokola ki byokola naye sikugenda kukanyuga akapapula nti kamugjewo kubanga kyengamba nti bandibadde bakiraba mu bye tuyiseemu byonna 2016 wano omwami Museveni twamuwangula butereevu mu musana ne bwino tukyamwina naye nakwatibwa nga n'okulangirira ebivudde mu kalulu tekunakola ki tekunakolebwa ne batulumba najja nankumi ne batukwata mu kkomera saafuluma kutuusa mu mwezi ogwokutaano kale mu mbeera eyo era ne bwe nafuluma ne bantuwaana Karamoja ne banteekako emisango y'okulya mu nsi olukwe nakati ekyaliwo tenvangako ne bandeeta eruzira n'ebirala byonna ebyagoberera ekyo kyenjogera kyeki nti eggwanga bwe libanga ebitongole byonna biwambe nga ne palamenti mweri gyogamba ekyusa amateeka era mwakiraba mu Desemba ewedde nti palamenti eri mu buwambe bwe banga ebitongole byonna biri mu buwambe nga bye binaategeka akalulu naye abikozesa kukategeka yoyo yabiwamba tumanye nti tebijja kulwabyo kukuba akalulu kokka kuleetawo enkyukakyuka era mbadde nkutegeeza nti ekimu ekituganye tubadde twogera ku biki ebituganya okwegatta ekimu nagambye nti kutategeera ekyo akalulu ne tukawa obukulu obukasaanidde ne tulowooza nti bwe tugenda mu kalulu k'obwa palamenti kakufa na kuwona n'ekirala ekireetera okubeera nti kakufa na kuwona nakyo nkyogeddeko naye ekirala singa okutegeeragana mu kalulu nti tuteekewo omuntu omu lwa nsonga yonna nti tekisobose tekiba nsonga ebaleetera okukyusa emmundu ne mukubagana mmwe ab'opposi abali mu buwambe mu kifo ky'okuzitunuza eri kati ne muzikyusa buli omu n'akuba munne
mwandibadde mutegedde nti weewaawo tetukanyiza katusigale nga tulwana n'oli anaayitamu ayitemu akalulu bwe kaggwa tudde ku lutalo lwennyini bwe tulina okulwana. Ekyo era ne nkutegeeza nti nakyemalira yenna ekimuwangaaliza mu buyinza si kubanga ayina emundu zokka, bintu bisatu ebirala. Ekisooka nti ye ayina obuyinza bwa ssente okusinga abantu bonna abali mu ggwanga kubanga ye yawamba bugagga. Kati ssente ezo mu kalulu zikozesebwa okuwagira abantu abataave mu kalulu nababanga teryakiraba teryamulaba naye nezikozesebwa okuwagira abantu ne batava mu kalulu. Ekyokulala propaganda era kumpi kati ebadde eri kumpi n'okuleetawo olutalo wakati mu ffe. Yes, propaganda bw'ogenda okugitunuulira propaganda agizimbye yaani propaganda enyingi eba propaganda eva ew'omulabe waffe, eva oyo eyawamba eggwanga kubanga tayagala wabeewo okwegatta. Propaganda kyeki? Pokopoko oba okutambuza ebigambo gwe muganda badde otegeeza kyekitegeeza propaganda. Propaganda so njagala tutunuulire olutalo oluze luzimbibwa. Propaganda veeri muono eyawamba ensi najja mu mmwe ebigambo by'okutabulatabula kubanga kati wateekeddwawo embeera oluusi esobozesa omuntu okulowooza nti Besigye ayina kyasibye ekitasobozesa abalala okukola kye balina okukola. Ekira we kiri Besigye gwe oli kankula ebiri mu bantu wandiikawo. Ekisooka baga nti Besigye ne Museveni mbu mwina diiru yammwe, mbu mwajja okulaba era gwokolera Museveni. Anti ebyo byonna mbibuulira ekitegeereso nti mwina wano emyaka 50 okulaba nti gwina kulaba nti okuuma Museveni okubeera omukulembeze wano emyaka 50 ekyo kiri mu bantu simanyi. Anti era kyenkutegeeza nti ekigendererwa kya propaganda yonna kumalamu bantu maanyi n'abaalwana bagambye nti ate tubadda essuubi tulitadde wano era byonna kyekimu buli omu n'agwamu amaanyi n'akola ki. Ekyandisoose okwebuuzibwa nti Besigye kiki kyeyandibadde akola kuggyawo embeera eno kyatakoze eki obanga anya okuvaawo anti lindako kaleme kutabula ebintu. Ekisooka nti tukolagana n'oli so kyenjagala kyenandyagadde awulira ekintu ekyo kyaba yeebuuza singa sikolagana naye oba singa mulala nga si Besigye atakolagana n'oli kiki kyasobola okukola Besigye kyatakoze. So notegeera nti singa ono muntu yali teyekobaana n'oli yandibadde akolawo kino ne kireetawo ki enkyukakyuka oba embeera endala. Nti waliwo Besigye kyeyandibadde yakola oba kyeyandibadde akola kyatakoze. Kyenjagala okuwulira nti ensonga lwaki tukulowooleza okuba ng'okolagana n'oli kubanga wandibadde okola kino tokoze eki tokikoze kubanga tulwanye mu buli mbeera zonna ebweru mu kooti wa emisango twagitwala mu kooti ne tuwangula n'okuwangula kooti nekkiriza nti obululu bwabbibwa nebikiri ne byonna tewali kye tukoze. Kyenjagala okuwulira kubanga n'okulwana ne bannakyemalira tekiri wano wokka. Kenya babadde balwana ne bannakyemalira nga bayita mu mbeera ng'ezaffe era wali abantu abeefaanaanyiriza embeera zetukoze eki zetuyiseemu wano. Njagala obatunuulire ombuulire bo kiki kye bakoze oba kye batakoze ze kyenkoze. So bw'osanga nti oli talina kyasobola okugamba nti Besigye yandibadde yakola kino teyakikola
kitegeeza nti oyo kiki propaganda. Ekyokubiri, singa Besigye akolagana ne Museveni, ye weebuuze mu nkolagana eyo Besigye waakufunirawa, kubanga Besigye y'omu abeera mu makomera ate amazibu. N'ababyogera nandyagadde wabeewo ayitira mu makubo eyo gye tuyise ategeere ne mu masasi mwe tubeera okuyita mu ekyo kiki kyembanze ngenda okufunamu, okutulugunyizibwa nze kiki kyemba ngenda okufunamu, amaaso nakati siraba bulungi kiki kyemba ngenda okufunamu. Nagenda e Luzira bwe nakomawo okuva e South Africa, nagenda e Luzira nga muganda wange Saasi asembayo obuto mu famire yaffe yali yakamalayo emyaka 2 e Luzira, nga musango gumuteereddwako gwakubanga alya mu nsi olukwe nange ali wabweru. Nze sinze nali wano naye yakwatibwa n'abalala nabasangayo 22 abali ku musango gwa PRA, Popular Redemption Army, gye baali bagamba nti twazimba nga bamaze emyaka 2 e Luzira, era ne tubeera mu kaduukulu keekamu ebbanga lyonna lye namala e Luzira. Omwana oyo ne banne nze nga nafuna dda beiru ne nvaayo, baasigalayo mwaka mulamba 27 ne babaleeta wali ku High Court bafune beiru, era ne bafuna beiru. Naye amagye ne geetooloola kooti aga Black Mamba. Ku nkomerero ekiro balamuzi ne bagamba nti tulina okufuluma, n'abalamuzi ne bajja ne bayimirira ku madaala awo boogoola n'abalala. Amagye ne gabakwata abaana bano ne gabakuba buli omu ng'alaba wali. Ne babaawulamu, abamu ne babatwala mu Arua ne babateekako gw'okutta omuntu, abalala ne babatwala Bushenyi Mwankole ne babateekako gw'okutta omuntu. Era eyo Saasi gye yabeera alyoka afe. Kati so bana abagamba nti ffenna kyekimu nkolagana n'oli okuyitamu ebyo byonna kikinze kyenfunamu. Nati bw'obiwulira olina obuvunaanyizibwa, kubanga bwe nzija wano mbuuza abantu baagala kumanya, era obabuuza abantu baagala kumanya bye boogera waje biva. Obawulira bagamba ti Besigye mugagga, ye sente azijjawa, abaliko opposition baavu. Njagala wabeewo omuntu ambuulira mu kibuga Kampala nti eno nyumba ya Besigye. Baali bagamba nti simanyi hoteri ya Equatoria nti ya Besigye. Ne mbagamba mugikumemu omuliro mulabe oba ndijja okugizikiza. Kiringa abantu kwegamba abaloge ne bagamba Besigye mugagga. Nze mu kibuga Kampala siina mu ne kiosk. Kyenva nkubuulira nti propaganda era kyo bw'obeera oddamu. Lwaki Coca-Cola asasula obuwumbi n'obuwumbi bwa $1 buli mwaka kuba obulango bwa Coca-Cola mazzi na sukaali, naye bagikubira akalango ne bakulaga ebifaananyi n'olowooza nti teri kiwona nnyonta okugyako okooko. Kati bano era ze ssente ezikozesebwa mu gavumenti zitambuze propaganda ono babiddamu. Ogenda n'oteekawo rediyo no byowulira, ogenda ku Facebook bye babawandiiseeko n'otandika okulowooza nti wamma kituufu Besigye mugagga. Kale propaganda nabugambye nti kyekimu. Bagamba n'okugamba Besigye mukyala we abeera wabweru, era Mwami Museveni eyamuwa omulimu kwegamba bingi byogenda owulira nga byonna okolera muli bamutegedde kati. Mukyala wange takolera gavumenti yonna. Mwami Museveni alina obuyinza ku bitongole bya nakyewe biri wabweru. talina mu UN. Akolera Oxfam
enti yali komendinga oli ebintu bisabe tusanga wano kumira otu munene so ebintu byenjagala owulire nti ka propaganda atambula akozesebwa n'azimbibwa basaanyeewo oba propaganda oba ebyo byonna ebyogeddwa si bituufu ekigendererwa kibaaki ekigendererwa kitegeeza nti omuntu oyo bwe bizimbibwako nti omuntu oyo gwe baagala buli omu asaanyeewo ensonga ki yokka so kitegeeza nti kyetulwana nakyo tusaanye kukyetegereza mulina abantu si kyekikola so mbadde nkutegeeza amaanyi gannakyemalira gakozesa nk'eki ku bantu n'okubakoonaganya era nakyo nga kizimbibwa kugabanyamu abantu n'okubakoonaganya kino tekibeera mu bibiina bya bufuzi byokka awali abantu bonna abeetegeka kubaako n'amaanyi agava mu neetegeka y'abantu organization yonna ey'abantu yonna gy'ebeera bagiyingiramu ne bagigabanya ne babakoonaganya kubanga singa babeera n'amaanyi agawamu oba basuubuzi oba bannaddiini oba baki amaanyi ago gasobola okukozesebwa okwerwanako yensonga lwaki olaba okukoonagana tekuli mu bibiina bya bufuzi byokka kuli mu bannaddiini osanga ddiini eno n'eno obwakabaka obufuzi obwensikirano oba traditional leadership owulira kyabazinga ono kyabazinga oli kati owulira gundi awali traditional leadership zonna bagenze bazitabulatabula so enkola eno tulina ffenna ng'eggwanga okwetegereza enkola y'omulabe wa Uganda eyagiwamba n'engeri ki gye tunaagivaamu bw'ona otandika okulowooleza munno nti yekizibu kitegeeza nti okwerwanako kuli onna kufudde era mu kalulu ensonga lwaki era kuva lwe twava mu Arua natuula ne tutudde ne banna FDC abalala tukubaganye ebirowoozo ngeri ki gye tulina okwetaba mu kalulu nga tetunafuyiza olutalo olw'okununula eggwanga kubanga tulina okukitegeera nti akalulu kulwako tekajja kutujja mu buwambe n'olwekyo tulina okuteekawo enkola esobola okututabaganya ffenna oba akalulu wekali oba tekaliiwo nti tulina puroguramu ey'okulwanyisa obuwambe ffenna bwe tuwangaaliramu eddakiika ziri 17 ezakayitira ku ssaawa 2 ekateekatako tenetandika mu Dr. Kizza Besigye essimu yo nagitaddeko ddala nakyagala omubuuza ku nsonga nyingi ye amaze okuzinyonyola kulina kyonna ekikuli ku mutima mu mbeera y'emu kano abantu bagamba nti akati ekiseera kyo kyekyo agenda okukulembera opposition bamufunye Kyagulanyi Robert Bobi Wine baga nti ekimala kimala ddako wabbali kansooke nkubuuze okiwulidde nkuwulira bulungi abantu baagala kumanya anti nkuwulira bulungi ensonga ziri bbiri okusooka nzire wabbali kuva mu kifo ki opposition bwevaamu anti baana bato baleese kati anti nkuwulira njagala tutegeeragane kyebaagala nsigale waka ngende mu nnimiro zange siddamu kwogera ku byabufuzi kyebaagala kubanga kifo ki
mwennemedde siri mukulembeze wa kibiina kya byabufuzi siri mukulembeze mu palamenti ndi leader wa opposition oba ndi leader wa kino siri nze ndi Munnayuganda akeera ku makya okwekolamu ki omulimu tewali kyenkulembera nze mpozi twagamba olw'okubanga banzibako akalulu nti tutambuza gavumenti ey'abantu people's government teri agiwa musaala teri agiteekerawo ofiisi nti waliwo ofiisi wali ya people's government gyoyingira n'ofuluma ntambula ngamba nti nze people's government so tewali kifo mwennemedde ekyokulala kyenjagala tutegeeragane nti oba ekifo weekiri kye balowooza nti mwendi mu kifo ekyo natuukamu ntya waliwo abankubira akalulu ngende mu kifo ekyo waliwo abankoowoola nti owaayi jangu tukwagala wano oba waliwo ekifo kyonna kyendimu nakiyingiramu ntya ekyo nakyo ali eyo akyebuuze naye ng'ebyo bitadde ebbali ekikulu ennyo abantu kye balina okutegeera kyekiba nakugambye eggwanga liri mu ki mu buwambe eggwanga bwe libeera mu buwambe olutalo lwe tuliko olwaleero si lwa kulonda mukulembeze era abatutunuuliza okulonda mukulembeze kubanga n'abagamba nti Besigye okoze ekimala dabbali kyebategeeza todda mu kalulu okufuuka candidate kyebategeeza era kyebagala okuwulira so kyebategeeza kalulu todda mu kalulu Besigye kimala okay fine so sidda mu kalulu ekyo bw'oba ogamba todda mu kalulu fine naye n'akalulu kebagamba siddamu nakyo keebuuze okugjako ab'omu FDC eyandibadde ayina okwemulugunya bwe kutyo gwemmanyi yandibadde General Mugisha Muntu kubanga gwenvuganya naye mu FDC abalala sikola ki sivuganya nabo era so okusooka anti kyembuuza so okusooka nze tewali gwe ng'ajja kukola ki kujja era bajja abagamba Besigye tukukooye kukuwagira babwanika bajja bwanika badde candidate mirundi emeka esatu simugaanangako era siina busobozi obukola ki so kyenkutegeeza okusooka siina gwe ng'anye okwesimbawo waali taliiwo era n'okwesimbawo bakola ki besimbawo mu bibiina byonna UPC buli bbanga ebeera ne candidate FDC ebeera ne candidate JMA yabeera ne candidate emirundi ebiri baani bakandidate babeerawo bonna naye n'ekyokubanga Besigye yeesimbyewo emirundi mingi nakyo nsobola okukikkiriza nze bwe mbanga kizibu nti bwe naabanga seesimbyewo akalulu kajja kuwangulwa era mwami Museveni abakwase buyinza nabagambye nze tewali lunaku n'olumu lwendikkiriza nti nze nfuuse ekizibu nze nfuuse enkonge ya butajjawo butanunula enkyukakyuka yonna butanunula eggwanga lino nze nti sijja kukkiriza nti nze nfuuse nze nfuuse ekizibu so bwe kibanga Besigye bw'ataba mu kalulu mwami Museveni ajja kuwangulwa amuwangudde amuwa obuyinza nakyo sikirinaako obuzibu njagala nkutegeeza wabula tusaanye kwetegereza ne Besigye nga taliiwo kubanga nakugambye nti kasookedde Uganda ebaawo si kasookedde Museveni akola ki abaawo kasookedde Uganda ebaawo nga ne Besigye tanaba kulowooza na kubeera mu nabyabufuzi
tewali kalulu akaali kaleese eki mukulembeze ebitujja biringiriza kanu gwantu bagala kuwulira Besigye tajja kubeera ku ballot paper kikukakatako okuwuliriza kubanga bannayuganda bwe bateetegereze ekinakyusa obuyinza mu ggwanga lino bajja kusigala mu buwambe oba Besigye olwaleero afudde ekisobola okubaawo ebbanga lyonna kubanga tuli mu mbeera yakabi oba taliiwo oba waali bw'oba teweetegereza embeera eno tunaagivaamu tutya tojja kugivaamu nagambye nti embeera bw'ebanga tuli mu buwambe era abatutunuuliza akalulu batutegeeza nti tewali kisobola okukyusa eggwanga lino okutuusa akalulu nga kakoze eki 221 nze ngamba nti n'enkya singa twekolamu omulimu nga bwe tusaanidde n'enkya obuyinza buno tubununula ne budda mu bantu era nti kyetulina okukola omuntu yenna akyatunuulidde kulinda 21 oba gwe batunuuliza 21 nze mukulaba okwange bwe bulabe bwe ggwanga kubanga ne Museveni bwe tutuuse ne gavumenti ye nfu eri ku ttaka era ke kaseera ke twandibadde tetwerumaaluma yo gavumenti eno nfu yawedde emirimu era nga ffe tugiwangudde olutalo lwe tuzze nalwo myaka gino gyonna twamaze dde okugiwangula wabula mu kaseera kennyini ke twandibadde tumaliriza omulimu netutandika okwerumaaluma so kyekutegeeza nti omulimu gwe twandibadde tukola kati n'enkya naluli kwe kutambulira awamu era yensonga lwaki njagala ne Bobi ave mangu mu kkomera ffenna tutambulire wamu tulabe nti eggwanga likola ki linunulibwa kubanga olunaku n'olumu lwokka lwe tumala mu mbeera eno lutwala bangi abantu abatandifudde n'olunaku olumu abafa olwaleero kubanga tewali bujanjabi abafa olwaleero abakyala abazaala mu mbeera embi nnyo abatandifudde abafa abatalina gye banaasula olwaleero abatalina mmere abatalina mirimu eggwanga lyo teryalina mulimu embeera eno si yakusaagiramu n'ogamba abantu tulinde 21 simanyi kandidate ani kubanga eyo propaganda gye nkubuulira ekyatukuumidde mu mbeera eno kutegeeza abantu bonna bawe obwenkanya ng'obawa bina byosobola okufuna okwekulaakulanya kubanga kino kyonna bakikola abatakola bakuwa anawe basuubisa bituukirize United Regions Initiative kano eddakiika zirimu 12 zakayita ku ssaawa ebbiri kati waliwo face ya struggle nti Besigye obadde wooli alabaga nti waliwo ebirala ebijja Besigye struggle eno gwekitunulidde otya kugamba simanyi mategerekesa bulungi kati obadde face ya struggle tukulaba nti Besigye alaga nti waliwo kati ekipya ekiriwo olisabudangano nti Besigye mujjukize nga Ssebaggala yamulekera neyesimbawo alabaga nti struggle gyebaddeko ebbanga limala naawe songa nti ndi mabega woono kyebaagala nti 221 zisiriiyo temundaba kalulu sijja kubeerako so ebintu bibiri mmeti oba ntegese bulungi nkutegeera bulungi ebintu bibiri akalulu struggle mu kalulu ne struggle wabweru waki wakalulu ebintu bibiri kituufu Haji Nasser ntegese 21 yagamba nti abaali bamuwagira bawagire Besigye naye era mwebaza kubanga kyatwongera amaanyi mu struggle gye twatambuliramu ne tusobola okubaako ekikolebwa mu kulaga embeera y'eggwanga nga bwe yali era newankubadde Haji yafa mu byabufuzi sikyamuwulira nga ne gye yaviiramu yali yagenda mu bifo ebirala ebyamuviiramu ndowooza okusanga ng'ebyobufuzi takyabitambuza naye asaanidde kujjukirwa kw'ekikolwa ekyo era nze
mwebaza olw'ekikolwa kye yakola naye ne mu kwebaza okwo kirina okujjukirwa nti kyabaawo ng'ebisaanyizo ebimuwandiisa bimaze kukola ki obutakkirizibwa tebyawera bulungi ne bitakkirizibwa so n'ekyo nakyo kikulu okumanya history yakyo naye era nze nga bwe mbadde nkubuulira singa abantu bafaayo singa ina ekiseera nandikutegeezezza nze gye nvudde nti nze sikeeranga ku makya ti ngenze kunoonya bukulembeze kyekituufu mu ssomero gye nava kuva ntandika essomero era naali sifunanga naali sinoonyanga bukulembeze nti neesimbyewo mbeere mukulembeze wa kino oba kiri oba nondeddwa mbeere prefecta oba mbeere class monitor oba mbeere nedda nze sibeeranga mu bya bukulembeze ekyantwala mu nsiko era saagenda mu nsiko noonyeyo obukulembeze nali musawo nali nsobola okubeera mu malwaliro gye nali e Nairobi ekyanzija e Nairobi nga nfuna musaala mulungi nina omulimu mulungi nengenda mu nsiko tekwali kunoonya bukulembeze kwali kunoonya eggwanga mwe nsobola okuwangaalira nga ndiyita lyange nga teryanninnyirira ku mutwe kyekyanteeka mu byobufuzi kujja wano okwesimbawo 21 si kubanga nali njagala neesimbyewo 21 nabategeeza dda tinalina candidate bidandisali gwe nali nsuubira okuwagira netutuuka ku kinyusi bwe kyali kyetaagisiza omuntu okuvaayo n'angamba nti nze mu kulaba okwange ekiseera tekinatuuka okuwakanya mwami Museveni nga tuli wali mu local government naga nti nze mu kulaba okwange musajja teyeetegese njagula tabula eggwanga nze ne mbagamba nti bwe kitakolebwe kati ne tumuleka n'ayala kijja kuba kizibu nnyo kumukwatako era ku nkomerero nze okugenda okulangirira nti neesimbyewo nali neewonya okunkwata nga ne pulaani yali enkwata yali efulumye n'okugezaako okunkwata nga kibaddewo nengamba kati mukwate avuganya of course byonna bino byogerako nabiwandiika so si kugamba nti navuganya 21 ndi yali pulaani nali neetegese ngende nvuganye ekirala abantu abalowooza nti okuvuganya ne mwami Museveni muzannyo nti tukyagala tukibeeremu mulina okulowooza endowooza endala kuvuganya ne nakyemalira yenna ti mwesimbyeeko kwewaayo kwa maanyi nnyo era baali bakigezezzaako batono nnyo abakomyewo bakigezeeko mulundi omulala weebali abakigezaako era abangi bakomeekereza nga bali ne mu mbeera mbi ey'obulamu ne mwami Bidandisali nga mumutwalidde kubanga oluvannyuma era yavuganya Betty Kamya yavuganya bamutwala n'okumulongoosa nga tukyali ne mu kalulu era ku nkomerero gyali mumanyiyo n'abalala baavuganya Nobert Mao yavuganya naye mu kalulu akawedde yagamba nti nze kaneeteeka ebbali kubanga era yalina ebizibu naye yali yakava mu ddwaliro e Kenya kuvuganya ne nakyemalira tokiyita kyangu nadduka wano ngende South Africa era bangobererayo kunzitira South Africa singa ba South Africa government ya South Africa teyakwata abaali bavudde eno kunsaanyawo era singa siri wano kwewaayo ovuganye tekiri kya nabagambye nti ne family yange bonna bagenda mu exile mwanyinazi yali mu exile era okudduka kuva wano yayitira e Congo n'abalala so si kugamba nti kyakwejalabya nti nfuuse candidate nedda 2011 era banaffe baali baagala ndekere embabazi nengaana era nenzija wano ne ku CBS nembawo ensonga zange lwaki sirowooza nti kituufu nti ekintu kyetulwaniridde ebbanga lyonna tukikwasa embabazi eyakajja gwe tutamanyi wajalaga ebintu byetulwana nabyo nga ebimu byebibadde babizimba nenengamba nti kulw'ensonga zino n'olwekyo osobola okugamba nti ensonga zewawa sikiriziganya nazo oba nzikiriziganya nazo
kati singa twamukwasa obuyinza bwandikyuse mbabazi so abantu ndowooza so ebintu nagambye bibiri ekisooka nze nakugambye era nkiddamu nti sirifunkankonge ku lutalo lwe tuzze tulwana olutalo olussa abantu baffe bayitirivu olutalo olutulugunyiza abantu baffe olutalo n'olwaleero olukyatadde abantu abayitirivu mu makomera abali mu makomera mu kibuga kino tebabalika n'abatamanyiddwa kibuga kino kijjuddemu safe houses abantu bootakyalaba mu kibuga bonna bali mu makomera mu tawuni era enkyukakyuka bwennebaawo mu ggwanga lino abantu ne baggulirwa amakomera ne gaggulwa agatamanyiddwa tulyewuunya abantu ababonyabonye ku mulembe guno n'olwekyo nze nakugambye siriba n'olunaku n'olumu nti ndi nkonge nti twagala akalulu waliwo anatwala nti nze nsibye ekkubo tekiribaawo tekiribaawo so basebo ne banyabo ebintu nabagambye bibiri okusooka enzikiriza yange egamba nti ne bwe mbanga sinze ali mu kalulu akayingiremu nga entegeka gye tuketegekedde si yakulowooza nti tunaakanyuga bukanyuzi akapapula akalulu ne katuwa ensi yaffe n'ate nti tukayingira nga tugenze kukoleramu omulimu omulala ogunaatununula ekyokubiri nti abatutunuza eri mu maaso tuleme okusooka kutunulayo tutunule olwaleero nti eggwanga lino tusobola okulyeddiza omwaka guno enkyukakyuka zonna ezibaddewo mu ggwanga lino nabagambye tezireetebwangawo kalulu tewali nsonga lwaki mwami Museveni tetumuggyaawo omwaka guno gwennyini nagambye nti n'obuyinza nenkwebaza okulafuubana kwonna kubuliko so okwebaza nti oyogedde bulungi nti enkyukakyuka kizankya wabula za leero era wensabira nti tokaganda ono atambula bw'oyogeddeko bannange tuleme ggwa mu katego tetwetaaga maanyi kubanga nze nnina endowooza dokita ti omuntu ne bwaba abadde mwenaalimu najja enkya n'agamba nti muzeeyi adde ebbali mwami Museveni ffenna tugamba nti adde ki ebbali ekyo tugasira wamu eddoboozi naye nina ekintu kyenjagala okumanya mu ngola gye mwalimu mu nsiko kuba kwe waliko mu nsiko twawulirako mbwali etteeka erikugira okukoona ku munnamawulire naye bw'otunuulira ekifaananyi nga munnamawulire akubwa emiggo ngenge pulezidenti gw'okiraba otyo ekyemaliriza nakyo ekintu ky'okutwala abasiviliyani mu kooti maaso kyazze ddi era kitwalawo eggwanga bwenga bw'olaba eggwanga bwe biri toyenza k'endakiika ziri 13 hallo wangi olamukiza ssebo w'ekitiibwa mbafunze nakyobuuza nze katwere kulankunangongo ssenyi nga bulijjo ssebo kano omulamusizza nnyo ne mmwebaza meseji yo bwe mwali ewa Mwiru nti olwaleero Bobi Wine yaliko mbadde nkusaba kano akati kamukwate ate era kukwetaaga nnyo olwo yenna avumirira Besigye oli mukyamu nnyo Besigye akoze omulimu gwe nti kwasa kati mu lugwe hello Ereko wangi owe kaunti mukiro okuleka ng'omuntu ekibuzo bw'okuwabula kano mulamusiza tuyanza ngeri yatuli mfuluza 10 mzuka onokasembe hello wanji hello wanji
Besigye akulira. Webale nnyo njagala okukkiriziganya ne muganda wange Makolo Kavuma nti buli omu yenna alumirirwa eggwanga ng'ayagala kulwana okugyawo embeera eriwo tulina okumwaniriza ne bw'ava mu NRM wakwaniriza era olwedde kyabaddewo nti abantu kubanga bazukuse ne bategeera nti mu Uganda waliwo enjuyi bbiri era bangi kati abali mu NRM naye olwedde betulwana nabo okulaba nti embeera eno evaawo. Ekyokulala abantu abatulugunya abanamawulire ekyo si kipya buli omu nakugambye nti gavumenti ekigiwangaaza ekirala okujjako okutiisatiisa abantu n'okukozesa emmundu propaganda tebaagala amazima gaveeyo gatuuke eri abantu n'olwekyo bwabaawo omunnamawulire gwe balowooleza nti anaatuusa ebintu nga bwe biri bajja mukubba emigo oba oliawo n'okumutta era bangi wano tufiiriddwa bannamawulire olwedde babiri bangi abatakyali obulamu bwabwe obwayonooneka ennyo abatakyasobola kukola bye baali bakola. Kale ensonga enkulu eya okukwasa akati omulala nagambye nti akati kakwasibwa mu kalulu era nagambye nti nze akalulu bwe kabanga kanajja nga kasobola tulina omuntu asobola okubanga aleetawo enkyukakyuka gye twagala nga tukkiriza nti akalulu kajja genda kugireeta nze sisobola kugaana omuntu yenna agenda mu maaso naye kyenjagala tutegeeragane era nedi nkusaba ompeeyo akaseera katono nti ekizze kineeraliikiriza nti abangi abanjogerera bye banjogerera gye biva lwakuba eggwanga liri mu bulumi bwe balowooza nti buva mu kifo ekimu era kino kintu kikulu nnyo nti abantu kati waliwo obukyayi obufuzi bwa mwami Museveni obw'okumala emyaka 32 bwe busizze mu ggwanga ng'abantu bangi balowooza nti abantu bonna abaveeyo mwami Museveni gye tuva nti abantu abo bonna bali mu mbeera emu ey'okuba nti bo bali bulungi eggwanga liri bubi. Njagala bampuliriza mutegeere nti in fact bw'ogenda Mwankole mwami Museveni bamukyawa okusinga ne mu bifo ebirala olwaleero nti abantu abafunye mu kintu kino batono nnyo kumpi ojja kusanga famire ntono za Luganda ezifunye mu kintu kino abantu embeera embi gye bawangaaliramu eri buli wamu tujja kukola ensobe ng'eggwanga okulowooza nti buli ava sayidi mwami Museveni gy'avaamu kube Masaka eyo kituufu nti ekireetera abantu endowooza eyo weekiri nti obeera mu masomero ng'abaana abamu bali bulungi era boolaba abali bulungi nga bava sayidi emu abalala bali bubi nti ne bakola ebigezo abali obubi ne bakola bulungi ne batasifuna amasomero malungi nti oli n'amala okusoma abasayidi emu ne bafuna emirimu abalala nga tebafuna mirimu. Ekintu ekyo weekiri kituufu nti omuli mu bizinesi mwena mukeera ku makya ennyo mugende mukole abamu bafuna abalala bizinesi zibagwako nti revenue etulugunya abantu abalala n'olaba nga tebako. So embeera ey'obutali bwenkanya mwami Museveni gy'atambulizako eggwanga lino emyaka gino gyonna ya busosoze esize obukyayi bw'amaanyi mu ggwanga lino era y'ensonga lwaki ekintu kino bwe tunaamala okukimenyaawo era kyensuubira nabagambye nti baleme kututeekamu endowooza egamba nti tulinde 21 enkya singa twekolamu omulimu era enkya nze nja kuba emakimbye kulaba kooti y'ekinamagye byekola ku munnaffe
twagala aveeyo tulabe nti twegatira wamu ekintu kino kyabike saabiri mugumu wabula omwaka guno bwe kinaayabika ebintu bye tulina okukolako medical ng'amaliriza ebintu bye tulina okukolako biri bina mpuliriza bulungi ekisooka ti ssemateeka w'eggwanga lino alina okuddamu atereezebwe ekyokubiri nti ebitongole bya gavumenti ebyawambibwa bye mbadde njogerako poliisi magye palamenti biki byonna ebyawambibwa nti birina okununulibwa bizimbibwe kati bifuuke ebitongole by'abantu ekyokusatu era nga kyekikulu kyenjogerako nti obulumi obuli mu bantu n'okukyawagana okuzzeewo tulina okukuteekerawo okunoonyereza buli omu amanye ekireese ebiwundu mu bannayuganda kyavaawa era ababireese tubakolere ki nga ekinaavaamu ekyo kyonna tiwasobole okubaawo okwezza obujja reconciliation okusonyiwagana n'okuddamu kuzimba one Uganda wano byera kyetuva tulyogerako nti tulina okuddamu olwayo tetuli Uganda emu n'ekyenkomerero tulyoke tufune akalulu ak'amazima n'obwenkanya akalulu ak'amazima n'obwenkanya akanaleeta omukulembeze w'eggwanga tekajja kubeerawo nga tetunawangula lutalo yensonga lwaki musituke enkya tulwane tuwangule tweddiza eggwanga lyaffe tulyoke mu maaso awo bannayuganda bateekewo omukulembeze era nze nabagamba dda n'okuva 21 bw'okebera mu biwandiiko byange byonna nze nnwanirire okufuna eggwanga bwe linaaba nga limaze okudda mu bantu tolimpulira ti nze nnoonya akalulu mu Uganda. omazemu amaanyi akatikozitutya yatidde gyanakola atya ebigambo birungi